Manifesto. Ee nange mbadde mu kamoli nga mmwe. Lunaku lwa jjolo na nange nabadde ndaba bulabi ng'omuntu yenna nga neetegeeza kye kigenda maaso. However, wombuuza momenti zange ze nalabyemu momenti ezabadde nnyo highlights ebintu byetusobola okwogerako nti polisi yakubye tear gas the entire time Kyagulanyi we yalinye ku stage mu speech ye ya manifesto olunaku lwa Jembalala. It was massive. Abantu b'Embalala baalaze okwagala kw'amaanyi nnyo ate nga ffenna twakitegedde nti Lord Brox z'abadde buli wamu oyo ayabadde Embalala asobola okubuulira nti abantu bangi nnyo be baasazeeko era ng'abantu bangi nnyo abandiyagadde okwaccessinga ekisaawe ekyo olunaku lwa jjo naye nga tebaasobodde olwa heavy security deployment. Highlights nga we nkugambye nti ekisaawe kinene nnyo naye olwa COVID-19 baasalawo ne bagamba abajja kukkiriza okulaunchinga mu kisaawe kyonna kye mwalabye nga mulimu abantu 7 bokka. You can imagine naye ng'ekisaawe ekyo kituuzizza ddala abantu bangi nnyo naye nga abantu era baalwanye nnyo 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 mwabadde mu balaba nti baalwanye to an extent wadde tear gas yabadde mungi neera baasobodde okutuuka ne bayingira nga baagala kulaba kintu kimu baagala kulaba ku Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ne speech yeeyo. Kugambye tear gas there's a time ndoza mwalabye Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yavugyeyo n'akatambaala baakubye tear gas wabweru w'ekisaawe mpaka speech we yawedde. Moments endala ezabaddemu nze nga nze ezankute ye moment Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu we baamuwadde erinnya erya musinguzi ankole name erya musinguzi kitegeeza nti Kyagulanyi buli wagenda yonna ayagalibwa. Erinnya eryo nno si lyokka lyamuweereddwa, erinnya eryo ekintu ekyo bakikola as acceptance mu buwangwa bw'abantu mu ankole, ekintu ekyo bakikola as acceptance okukkiriza omuntu nti is one of them. Ekirala kye nalabye okuba nti bamuwadde traditional stool ne bamuwa ne spear, bamuwadde akatebe akobuwangwa ne bamuwa ne fumu. Ebyo ne bibiri gw'oyinza okubiraba nga wabitunuulire butunuulize ebyo, ezo nazo sign. It's a traditional sign of confidence. Osobola obuuza omunyankole yenna oba abantu b'Embalala omuntu gwe bawa erinnya ne bamuwa akatebe ako ke mwalabye ke babadde Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bamuwa ne fumu, eyo yabadde sign of confidence in his leadership. Osobola okubuuza omuntu yenna ow'Embalala n'akubuulira kiki kitegeeza, naye nga nkugambye kitegeeza sign of confidence in his leadership. Era nga kalulu ke tugenda mu 2021 eyo neyabadde a symbol of acceptance and support towards the 2021 presidential elections. Olunaku lwa jjo twalonchinze manifesto ngenda kujira mu bintu bitono nnyo oba points mu speech ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lero sigenda kusoma nti oba mu luzungu nti ate nziri mu luganda, nedda tugenda genda nga bina tubize mu luganda kubanga we najagala mu luzungu osobola kugenda n'ojuliriza ngira kumpi abantu mwenna mwajulidde mu luzungu na kulwajjo, so ngenda giyita mu mpola mpola ne mu luganda. Naye ng'ekintu kyoyina okusookera ddala kumanya kino ngenda kyogera mu luzungu ate nkidde mu luganda, naye ekintu ekimu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yeesibyeko nnyo era kwe yatadde essira kwe kuba nti NUP manifesto is a people-centered governance equal access to quality health and educational service, inclusive economic development, land, natural resources and environmental protection, and national security and international relations. Ekintu ekirala Kyagulanyi kyayogeddeko ayina statement gye yakoze wemba mu kooti nze yagambye, the greatness of our nation does not lie in the beauty of manifesto or how many beautiful policy documents that we have written, rather in the commitment of leaders to say what they mean and mean what they say. Bigambo bya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, the greatness of any nation does not lie in the beauty of manifesto or how many beautiful policy documents that have been written, but rather in the commitment of leaders to say what they mean and mean what they say. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ebintu ebyo byatandikidde na byagambye obukulu oba amakulu ga manifesto nti eggwanga lyonna eddungi is not a result oba teriba mu manifesto ennungi. Oba wuwulira mu manifesto tolowooza nti bawandiise documents nyingi nnyo ennungi, policies ennungi ennyo. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ekintu kye yeesibyeko yagambye nti ekintu ye nga ye kyagenda okwesibako ye commitment y'abakulembeze okwewaayo, abakulembeze bakole ebyo byennyini bye boogera
wabula soku byogera ko obwogezi ngayo mulaba manifesto za Museveni nti zibadde ze ezimu kuva 1986 naye alimba bulimbi buli kimu buli mwaka bigambo biwandiika ebingi ennyo naye ng'ebintu ebyo tebabiteeka mu nkola. Kati saazino tugenda kuyitamuko mu bintu Honorable Robert Kyagulanyi bye yasuubizizza era nga nkimanyi abangi bemusinga okwagala okuwulira. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yagambye NUP nga wakali akagambo k'ensoso okugamba nti it will be a self-centered government. Ekintu kyasookera ddala okwogerako yagambye nti kwekola government egenda okukolagana n'abantu. Gavumenti egenda okukolagana n'abantu bonna okulaba nga improving obulamu bwabwe. National Unity Platform is committed to working with all Ugandans to improve their lives. Kyagulanyi yagambye nti oluvannyuma oba immediately nga yakatwala obukulembeze buli munnayuganda yenna okuva Kabong mpaka Kisoro, okuva Yumbe mpaka Busia bajja kuwulira oba bajja kufiringa enjawulo, bajja kufiringa enkyukakyuka mu bulamu bwabwe. Mu bigambo byagambye, we believe that immediately after taking over government, every Ugandan from Kabong to Kisoro, from Yumbe to Busia will experience meaningful change in their way of life. Kugamba buli omu ajja kitegeera nti enkyukakyuka ekoze ki, enkyukakyuka ezze, wabula si mu bigambo naye ate mu bikolwa. Promise gyeyatandikiddeko ddala kwe kusuubiza abasomesa yagambye egenda kuba one of the priorities okulaba nti obulamu bw'abasomesa bukyukamu. Yagambye ku gavumenti ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tewaliwo musomesa yenna agenda kuddamu kulinda myezi esatu okusasulibwa. Tewaliwo musomesa yenna agenda kulinda myezi esatu okusasulibwa. Yagambye agenda making sure nti abasomesa nabo bafune ekitiibwa. Teachers should be respectable citizens. Yagambye nti gavumenti ye ejja kukola kyonna kyesobola erabe nga abasomesa bafuna omusaala omulungi. Teyayogedde sente mmeka, neyagambye agenda kukola kyasobola alabe nga abasomesa bafuna omusaala omulungi ate nga basula bulungi nnyo. Mu bigambo bye, our government will ensure that teachers earn a decent salary, that they live in a decent accommodation and have access to meaningful benefits when they retire. Obulamu bwabwe nga basomesa bajja kufuna omusaala omulungi, bajja kuba babeera bulungi ate ne banaabanga baretirinze era package zijja kubaawo ennungi. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu we yavudde ku basomesa yazze ku basawo n'agamba abasawo nabo abasuubiza obulamu obulungi ng'abasomesa era n'agamba gavumenti ejja kubasasula omusaala omulungi. Kyagulanyi yagambye nti Uganda buli mwaka tuluzinga badokita abasukka mu 10 abava mu Uganda ne bagenda ebweru nga babanoonya obulamu obulungi. Uganda loses over 100 doctors every year who leave the country in search of green pasture abroad. Ekyennaku yagambye nti nno abalala oyinza okulowooza nti bagenda na mu nsi ezooba ezaakulaakulana ennyo. Neyagambye nti abamu badduka mu Uganda ne bagenda na mu zino ensi ezitulinaaniganye banneiba baffe. N'agamba abamu bamalira bali Southern Sudan, abalala bali Kenya, abalala bali Rwanda. Lwaki? Olw'okuba omusaala bafuna mutono nnyo, embeera gye bakoleramu mbi, ate yagambye tebafune na training emala. Wamala okusoma aba amaze okusoma, naye Kyagulanyi yagambye ajja kuimprovinga obulamu bwabwe, ajja n'okubayamba batandikenga n'okusomera ku mulimu. Yawadde example n'agamba ye maama we kennyini yali midwife era ategeera obuzibu abakyala abo bonna abayamba abakazi okusaala, ategeera obuzibu bagendamu era nga ajja kikola aimprovinga obulamu bwabwe. Ekyo nakyo yakisuubizza n'agamba bajja kuba basasulwa bulungi ate nga basasulwa mu budde. Our promise to all health workers is that our government will prioritize their welfare and ensure that they are paid well and on time. Beyazeeko beba security officers. Yazeemu n'akiddamu mujjukira abadde nga akyogera nnyo. Yazeemu n'agamba abamaje, abapoliisi n'abo abakola mu makomera tewali nsonga lwaki basula mu buyuniport. Tewali nsonga lwaki babeera mu buyuniport omwo nga temuli mazzi, nga temuli masannyalaze. Yagambye nti w'ogenda n'otunuulira police stations mu bitundu byonna eby'eggwanga zikaabya amaziga. Bapoliisi okubanga bakakibwa okutulugunya abantu naye nga tesi kye baagala. Yayogedde
kuyumbu webasulambu Uniport nagamba World Health Organization yalagira dobuntu obo government zibusanyewo emyaka abiri emabega kubanga byebimu ku bintu ebikonzinga kansa wo maugwe lan kansa myaga eba polisi baffe bangi nnyo bakyasula mu buyumba bwebumu nagamba nti Uganda Bureau of Statistics report yetulaga nti abantu chenda mubana ku kikumi mu Mbarara district basula bubi nnyo nagamba nti era kiraga nti over abantu lukumi mu Mbarara mokka tebayina toilet facilities. Ngamazo kuogere echo ya zeyo kwa sirikale aba polisi na abo officers aba kola makomera. Na agamba tebagenda kudamu kubaba sabirizi. Na damu chayogira na agamba ntibajja kubeeranga tewali officer ye na afuna sente ezi kawansu wa milioni emu. Iranga chino chochijia kubeera u with immediate effect. Oluvanyuma ngamazo kutwala obukulembeze. Ya gambia sente weziri na ye sente zo nazigenda mu classified expenditure. Nga tebatulaga sente ennyingi bwezi tyo billions and billions kiki ezikola yajja zikozesa kusasula b'ofiisa bano abaana baabwe bajja kubanga basomera bwereere okuva batandika mpaka mu university bakyala baabwe oba spouses baabwe nabo bajja bafunira ebyokkola balabenga bakontributinga ku famire zaabwe bajja kubazimbira ebasula batandika okusula obulungi nabo babeereko ng'abantu we yavudde ku basirikale oba officers security officers yazze kuba Ugandan youth by Ugandan youth kyeyaba promisinze oba kyeyaba subiza emirimu employment opportunities bonna bonna hone boba kyagulanyi senta mu yagambye myaka 5 egisooka gavumenti ye ejja kutondawo emirimu milioni 5 emirimu milioni 5 yagambye ekyo ebajja chikola nga focus yo nabagitadde mu kuteeka sente mu technology ne mu industrialization agenda. In our plan is to create 5 million jobs. We shall do this by refocusing our priorities, investing in technology and embarking on massive industrialization agenda. Namana promising na subiza bana Uganda bonna nti agenda kume takali yabwe. Kyagulanyi yagambye our promise to all Ugandans is that we shall safeguard their land and put an end to the massive levels of land grabbing. Chino honorable ba Kyagulanyi mu manifesto ye yachi promising za bana Uganda bonna nagamba government ye under NUP egenda kuma ettaka ly'abantu kino kyonna ekibba ttaka ekiriwo kijja kugwawo tewali muntu yonna ajja kuba ngabbibwako ettaka lye irigale agambye ensonga zonna zijja kuba zitwalibwa mateeka ate nga bajja kulamula bulungi kuba abalamuzi bajja kubeerayo namana asuubiza ordinary citizens abeeyiya abatalina mirimu abantu ba bulijjo n'agamba abo abakola mu informal sector n'agamba nti yabasuubiziza nti emirimu gyammwe gijja kuweebwa ekitiibwa ate mujja kusasulwa bulungi yayogedde ku ba bodaboda n'ayogera ku ba taxi n'ayogera ku ba makanika n'ayogera ku ordinary businessmen bana aba wansi n'ayogera ku bakyala abakola obwa maid n'ayogera ku industrial workers ne categories endala zonna n'agamba ye mu government ye kijja kubeera nti oye na akola n'amaanyi afune ekyo ekijja mu maanyi ge gabaataddemu honorable Kyagulanyi Ssentamu yasuubizza ba businessman abonna abajjibwako omusolo mu Uganda yagambye sente ezinabajjibwako nga musolo ajja ku making sure nti sente ezo zigenda oba ziyambe eggwanga yagambye we shall ensure that taxes imposed on businesses are reasonable. Omusala sibye bino ne bakujjako kanu ne bakujjako kali omusolo singa guno guluo ne bakujjako kino ne bakujjako kiri yagambye reasonable taxes will be collected. Atenga sente zo nezi nabazi collectibwa zijja kola the right thing. That those taxes must be put to the right use. Yamaze nasubiza abachala. Our promise to the mothers of Uganda is that you'll never again feel unsafe giving birth in a Ugandan health facility. Yasubiza abachala bonna n'agamba tewali uyo muchala ye nagenda kuddamu kweraliikirira nga atuuse okuzaala nga asazeewo okugenda mu government facility yonna. Yazzeemu ekintu kye yatugambye n'agamba nti bagenda kuzimba maternity health facility. Bagenda kuzimba maternity health facility at every sub county. At every sub county. Yawadde example n'agamba wotunuulira
abachala mu Kampala oba abantu bonna mu Mbarara yagambye wano mu Mbarara abantu 15 ku 10 batambula kilometers 5 okwa accessinga health facility okufuna eddwaliro yagambye kyote kigenda kubaawo health facilities zigenda kubeerawo mu bitundu at every sub county nga tulina kutambula mailo 5 kufuna eddwaliro ng'omukyala talina kutambula mailo 10 mailo 5 okufuna wazaali wagenda okuzaalira nedda wagenda kubeerawo maternity health facility at every sub county atenga nkusubize kijja kubeerawo kuba ekintu ekyo honorable Robert Kyagulanyi akyesibako nnyo example nti mama we yali omu ku bakyala ababazaalisa so abakyala be Uganda mwenna ekintu ekyo mukisuubire nti wagenda kubeerawo maternity facility at every sub county mu Uganda. We have dao na yogera kuba local investors na asubiza ba local investors na gamanti abobo naba investor abo mu Uganda bagenda kutandika okutulitingibwanga ba foreign investors ekintu kino fwena tuchimanyi tubadenga tuchikomplaininganga ko abayindi bajja n'obusente butonotono abachaina nini baba treatinganga nga bakatonda ne baba wa mataka ne baba leka ne bata wa musoro ne badira amasanyalazi sente zaabwe ne bazi salako amazi sibonga basasula sente ntono na yegwe vayo mu Uganda local investor tibakuwako kaweva kona chagula nyagambi ba local investors mu Uganda bagenda kubanga batreatingibwanga ba foreign investors echagenda chikola muchiyise domestic innovation projects which will support business accommodations for a limited period. They will get tax waivers and energy subsidizes. We have dao naja kubana abaine bitone at mumwe nabaine bitone yagambi Uganda is full of young talent. We shall focus on promoting this expertise in our midst by investing in skill programs for young people and deliberately finding opportunities for them to practice their skills. To increase access to capital, the National Unity Platform shall begin the process of facilitating the setting up of trust funds. Beneficiaries of this will be secondary school students and early school leavers. Investment fund can be banked and invested domestically or overseas. In this way, we shall promote a saving culture and promote entrepreneurship. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yamaze n'ayogera ku balimi n'agamba nti focus okusingira ddala egenda kuba kubawa right inputs. Abalimi yunzo bagamba ensige nungi okuba encouraging ebyo byonna tukimanyi nti obulimi mu Uganda nabagamba 70% bali mu bulimi nga 30% tusobola kumalawo bintu 70% bibalima tusobola kukisolvinga kiti ekyo through cooperative unions sigenda kuddayo osobola kugenda nononya audio gye nakola cooperative unions Kyagulanyi yagambye agenda kusupportinga cooperative unions bajja kola kyonna ekisoboka banoonyeza abalimi regional and global markets for Uganda's agricultural products. So abalimi kubawa right inputs na kubanoonyeza katale, abalimi kubawa right inputs kubasomesa na kubanoonyeza katale kiba kiwedde. Yawadde example na agamba tunulira Mbarara mu bigambo bye. In that regard I stand here mindful that the people of Mbarara and Ankole generally, whose lives largely depend on farming, have in the recent years faced many problems including fake drugs and pesticides, low prices for their milk and matoke. Many farmers have lost cows, while those who specialize in crop production have been disadvantaged in many ways. We must be more innovative and change the way things are going. Mtunuli abantu ngobo Mbarara abasinga ngobulambu abwe bamumalira mu bulimi banji nyo babadde bawebwa eddagala fake. Tunulira amata bagatunda sente ntono nyo, amatoke gali ku sente ntono nyo tebafunamu. Nagamba abalimi banji nyo, baba farmers banji nyo bafiridwe ente zaabwe. Kyagulanyi agambye we shall be more than that, we shall be more innovative and change the way things are going now. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddawo yayogedde ku bannayuganda bonna abali ebweru wa Uganda, Ugandans in the diaspora. Yagambye okusookera ddala abo abasupportinga struggle. Kyagulanyi yabasuubiza n'agamba ajja kola gavumenti ennungi, ajja kuzimba ensi yaffe in a better way, buli omu abeere musanyufu okudde ewaka. Our promise to Ugandans in the diaspora who support our struggle is that we shall run a better government and build a better country which you will all be glad to come back to. In general, Kyagulanyi yagambye, I could go on and on, ladies and gentlemen, but
Like I have already indicated, our future does not lie so much in what we promise today, but in our commitment to improving the lives of our people. We, the artists, the comedians, the writers, and all creatives, we are committed to finding opportunities for all professionals. We are committed to improving the lives of persons with disabilities and ensuring their inclusion in the national development. We are committed to fostering gender equality in the economic, social, and political spaces. Women and girls must have the same opportunity as men and boys to contribute to national development. We are committed to building strong relations with neighboring countries and the global community generally. We are committed to promoting peace and security, focusing both on physical and economical security for our people. This is our promise to Uganda. Nalibuli pachagula nisinta miyagambia asobolo genda on and on ngababuli la ebebichi biagendo kola. Niyagambie ye okusinga ya laba future teri nyomu kupromisinga wabule chintu chasinga okubasubiza ye commitment. Okwe wayo okulaba anti a improvinga obulamu bw'abantu bonna mu Uganda. Yagambye kutandikira kuba entertainer, kutandikira kuba comedian, abawandiisa bonna abalina ebitole. Yagambye okutandikira ku professionals bonna, doesn't matter which profession you are. Yayogedde kuba alina obulemu ku mibiri gyabwe okuba nti nabajja kukola ekisoboka alabe nga babaawo n'engeri gye baparticipatinga mu national development y'ensi yaffe. Yagambye ekintu kyagenda okwesibako ekirala kwe kuba nti tuyina gender equality, abakazi, abawala n'abakyala nga balina emikisa gyegimu, same opportunity as men and boys, ng'abasajja n'abalenzi bonna. Kulaba nga buli omu abaako enkulaakulana gy'agatta ku national development. Honorable Kyagulanyi Ssentamu yasuubizza okukola emikwano, okuzimba emikwano emirungi ne banneyiba baffe n'ensi endala zonna globally. Naye ng'ekintu ekimu ekigenda mukosa emikwano egyo kwe kulaba ng'ateekawo eddembe security, n'okulaba nga improving economic security for our people. Buli mubeera ne relations ennungi muba muyina eddembe, security ebaawo ate nga muba mukolagana trade. Bwe muba mukolagana bulungi nnyo mu trade, kitegeeza you bringing about economic development mu nsi. Honorable Kyagulanyi Ssentamu yagambye nti mu Uganda empya opposition tegenda kuba mulabe we. Mu Uganda empya opposition tegenda kuba mulabe we, tegenda kuba mulabe we. In the new Uganda, the opposition will not be the biggest enemy of the state. Yagambye instead nga Museveni mulabe mundu zonna aziteeka ku opposition, ye yagambye nti ye emundu zonna agenda kuziteeka mu kulwanyisa bwavu wabula so si bantu. Weyamalizawo n'agamba era asaba buli muntu yenna amulonde nga president, era n'asaba buli muntu yenna alonde National Unity Platform NUP mu kalulu akajja. Yagambye nti akalulu konna k'ogenda okulonda ng'okawa NUP ogenda kuba olonda democracy and rule of law. A vote for NUP is a vote for democracy and the rule of law in our country. A vote for NUP is a vote for equality and fairness. A vote for NUP is a vote for constitutional reform. Honorable Kyagulanyi Ssentamu ekintu ekyasinze okunsanyusa ennyo kwe kubanga yagambye nti agenda kutereeza ebisanja, agenda kufixinga constitution, era agenda kumakinga sure nti tewali muntu yenna aliddamu kutogonjola constitution. Honorable Kyagulanyi Ssentamu yagambye a vote for NUP is a vote for constitutional reform. Kyagulanyi yagambye agenda kuzzaawo term limits. Bannayuganda, Kyagulanyi yagambye agenda kuzzaawo term limits nga tewaliwo muntu yenna atukulembera kusukka myaka 10 ze terms 2, nga tewali muntu yenna atukulembera kusukka presidential terms 2. Agenda kuteekawo term limits maximum nga Kenya, nga Tanzania, ebisanja 2 nga America, nga president yenna ng'oweta. Kyagulanyi agambye era nga amaze okuva anaagenda okuva ku bukulembeze, omuntu yenna aligezaako okukyusa mu constitution ajja kuba akomitinga omusango gwa treason. Oyo yenna in future aligezaako okugyawo term limits nga omulamu Museveni byakikola, oyo yenna aligezaako kirowoozaako ajja kuba asibwa musango gwa treason, kulya mu nsi lukwe. Ekibonerezo mukimanyi, kusiba mayisa oba kufa. Kirowoozo kitegeeza tewali aliddamu kukirowoozaako ekyo eky'okugyawo term limits bisanja 2 nga president ogenda. Honorable Kyagulanyi Ssentamu yagambye a vote for NUP is a vote for servant leadership.
A vote for NUP is a vote for improved welfare for our soldiers, our police officers, our teachers, and our health workers. Binwe namazo bita mu Luganda, yagambia vote for NUP is a vote for improved infrastructure focusing on feeder roads. Buru ogenda okulonda omuntu inuwa NUP okulonda Kyagulanyi, ogenda kubolonda ngudo nonji. Buru ogenda okulonda NUP, ogenda kubolonda economic transformation nkula akulana. Buru ogenda okulonda NUP, ogenda kubolonda okugalawo eyo gap nene eriwo nti abagagga bagagga nnyo ati n'abavu bavu nnyo. Mu bigambo byagambye, a vote for NUP is a vote for the closing of the income gap between the poor and the rich. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yagambye, a vote for NUP is a vote for rewarding agricultural activity. Okulonda NUP obolonda investment. Okulonda NUP obolonda development of science and technology. Okulonda NUP obolonda zero tolerance for corruption, not only in words but in practice. Ninda kuchidam, a vote for NUP is a vote for zero tolerance for corruption, not only in words but in practice. Gwe na agenda okulonda NUP akakalukategeza ti wagenda kubanguzi si mu bigambo wabula mu bikolwa. Honorable Kyagulanyi Ssentamu yagambye, a vote for NUP is a vote for discipline in spreading public resources. Kwe kubantu mugenda tandika okulaba ebintu government byekola ng'ebikola buli wamu, so si wano mu Kampala mwokka okulonda Kyagulanyi oba olonda self-centered government. Okulonda Kyagulanyi oba olonda oyo oba government egenda okurespectinga fundamental human rights. Yagambye ne Uganda egenda kuba Uganda empya, naye ate Uganda egenda okuba ejuddemu emirembe. Era nga muganda wange, londa NUP, ekyo kyennyini kyojja kubanga olonda. A vote for NUP is a vote for a renewed commitment to the dignity of all citizens of Uganda, for the respect of fundamental rights, for the recognition that all citizens are equal before and under the law. Okulonda NUP kitegeeza fenna tugenda kubanga tuli wamu ng'amateeka gatukwatako, so soni mwana wa gundi, so soni omanyi abanene. Nedda yagambye, that will be a new Uganda for us, a new Uganda in which citizens are free to enjoy their God given rights and freedoms. Honorable Kyagulanyi Ssentamu closing statement ye yabadde bweti, I know that many of you will ask what will happen after you have given us the vote. My call to all citizens remain that we shall turn up in very large numbers to vote. When we vote, let us take responsibility to guard that vote. When we guard that vote and anyone attempts to tamper with it, it is our responsibility to defend that vote, and it's within the law. We have done this before in Kyaddondo, we have done this before in Bujiri, we have done this before in Rukungiri, we have done this before in Arua. It is time to do it all over Uganda. This is a liberation struggle. It will take all citizens to complete this mission. God bless you. God bless Uganda. Yagambye kati mwenna mumubuuza tugenda kukikola tutya nga tumaze okulonda. Kyagulanyi yagambye kisookera ddala, bana Uganda mwenna to show up nga muli bangi mugende mulonde. Wumala okulonda mubeereewo mukuuma akalulu kammwe. Wumala okakuuma mwetegereze nnyo oyo yenna agezaako okukabba. Yagambye, it is going to be our responsibility okuuma akalulu ako within the law. Yagambye kino twakikola e Kyaddondo, twakikola e Bujiri, twakikola e Rukungiri, twakikola mu Arua. Yesaawa tukikole mu Uganda mwonna. Nagamba, this is a liberation struggle. Kuno kwenunula, this is a liberation struggle. Kigenda kutwala buli muna Uganda yenna okumala mission yeno. This is a liberation struggle. It will take all of us citizens to complete this mission. Simple. Nzugamba nti manifesto ya Honorable Kyagulanyi Ssentamu eri simple. Si bitabo na bitabo nga Museveni byajjanga nabo. Simple naye nga bitegeerekeka, nga mu butuufu n'amalako emyaka etaano nga atukoleddeko half of it oba quarter of it, tujja kuddamu tumulonderwa mpaka tumusindike, kubanga enkyukakyuka gy'anaabaakoze ejja kuba erabikako. Bubwe ntabuzaabuzizza ebintu byonna byogedde very direct, very direct, nga bikwatagana kumu na Uganda
abagagga n'abavu fennanga bitukwatako sibya kubuza abuza siruzungu lunji nedda yayogedde ku bulamu bw'omuna Uganda nze nkubulira wone watukolerako kota yabyo ku bintu bino tujja kulaba enkyuka kyuka bameka abategeranga manifesto za Museveni mbo securing our future. You've not secured our future for 35 years, you want to secure it after 35 years. Mugende musome speech eno ya Honorable Bachagulanyi Ssentamu ya manifesto buli omu bitegerekeka tewetagisa kufuna dictionary wabula nedda buli muntu yenna kuva ku maid kuva ku boda kuva ku ani fenna fenna basomesa fenna yatuogeddeko muba. What else do you need? Mugenda kula abantu nga bavaayo nga babalimba limba boogera ku manifesto naye mukulembeze ekyagenda okwogera ku muntu wa bulijjo ayogere ku waboda ayogere ku maid muntu ki kitegeezo n'omusajja amanyi buli kimu ekigenda maaso era nga bannange ngae mwala bya closing it is going to be our responsibility tulabenga mission tujimalako mbagala nnyo peace.